butelevu mukwano kwa muli kusenga bitu ndagatelelo subscribing ole mate kuswabida wakati mukwano lono gutwita sezira sezira ono dozamba de mumumanyi obaba mbale te mumumanyi yono sezibu ono muddo era gutera okulibwa mu Buganda tubadde tulowooza nti omuddo guyamba bakyala kwewunda kusanyusa baami neraba emigaso gy'omuddo guno omuddo guno guyamba omusaayi okutambula obulungi okulongoosa olususu oyenga n'osenga ku lususu okuggyamu obutwa mu bubiri osobola omufumba n'onywa n'obulya ng'omuyenze buyenzi n'onywa amazzi agavuddemu okujjanjaba puleesa gyonna emigaso giri mu sezira okugumya amagumba n'amannyo okulongoosa olubuto olubuto luba lukwetokota obanga okulongoosa enseke osobola okulya okukozesa sezira ono omwana ng'alina obwongo obunafu mmere ya bwongo okuwa omubiri amaanyi sezira awa omubiri amaanyi obadde tukimanyi oba tolina amaanyi bulungi solo yenga n'onywako mu bipimo ebyenjawulo sezira ono aziyiza endwadde nyingi nnyo oba omwettanidde mukitegeera sezira ono ajjanjaba ne kansa noga ly'ebikoola nga bibisi oba biteeke mu saladi zoyinza obifumba n'onywa oba obifumbira mu nga weetegereze sezira omu akaawa ate omulala atungununa nga kanyeebwa w'omuwulira wabula ekyo kikugaana kumulya kuba ojjanjaba bulwadde otasabulamu mwebale kumpuliriza tweyabira subscribing olimatekusobiddako mbeere bulungi mwerabe.